atuliriza webali nyo webali dela inaibuke de former lady ambutikizi programu ichiri atabara nzo mkuguru kungu nyina wano umami ansazeko ngaye nti bamuzara chazanga aine nsonga ze zimulese zaga tunyumiemu wabula mwufunze ngaye nti yali mobi mchipuka Kampala niye kuba mchifuba kati ayagala sharinge ko nafe biagena maso nokuba nti akolo kumale banga na jitunaamalira jitunaamalira tunaba tubitegedde kati soke tumuulize ugamute sebo ndi bulonji sebo bakuyitane sebo amanya nzemu wangu zi Dennis Dennis yes, sebo over wa sebo sebo nsibuka ntungamo na yenga nkulinde wano mu Kampala ate wenjogerere sawa zino Kampala na vao mbera cha zanga sebo okay Kampala omubera mukuva banga ki Kampala mujamu mu 12 nga bazade bange bamaze okufa mama afa 1999 mu Christmas bwa marokufa nkitegera luvanyima nti amakage yali muge yali yafumbirwamu yagenda nange okugenda okufumbirwamu okitegera nti siwe bali bakuzala nkitegera nti siwe bali banzala ngolino okuvao nga nyino okuvao na nkitegera mama amaze okufa ngo msaje yali amuwasa ya akyaliwo so nkitegera nti agenda okufumbirwawo omusajja wawo yali nomukyala go yali yawasa akeddanga yazala n'abaana naye omukyala n'afa bali baine ekirwadde kya sirimu kye kyabata myaka giri sirimu yaberera omukambwe nga tugumbula nnyo so mama naye afuna obulwadde bwe bumu so mu 1999 obulwadde bubagonza bubateeka ku ndiri barwara bombi nga barwadde ngera bali mu ddwaliro lyerimu mama bwa marokufa sasa okakumanya nti ngenda kuvaawo kubanga omusajja yali akyaliwo nga ate yali anjagala nnyo nga mpisanga omwana owuwe owawakanga era tanjawula mama bwe yamala okufa tumuziika nga 24 December 1999 nga 27 omusajja bwe yamanya nti mukazi we afudde yeeyongera naye okubeera obubi ateekamu stress z'okufiirwa ayongeramu obulwadde tugenda okuyingira December nga 3 1999 n'omusajja afa so omusajja bwamala okufa baali banjula abaana bawaka sinange situkira mu baana bangamba gwe tuula gwe toli wawana kuolwo lwe nkitegeera nti siri waawo ekirungi bamama bange abato baali bakyaliwo kuba twali tukyali mu lumbe awo nga bajja kuziika maama nga tebana bakuddayo kati bwe namala aba bamama bange aba bato baali tebazaalibwa na maama ntoba bazaalibwa naye mu ndeemu wawula bazadde baabwe baali bazaalibwa bombi nga bazadde ba maama ne bazadde baabali bamama bange abato nga ba Luganda kati batuula mu meeting maama yali yakolawo investments nga yaziteeka gye bamuzaala entunga mu kitojo ayinawo ku nyumba z'abapangisa ayinawo ku byuma bya kasooli ndowooza nga yeetegekera kubanze gwe yali yazaala nzekka kati bamama bange abato batuula baŋŋamba nti omanyi ekiriwo kati tetusobola kuleka wano kubanga wano oyinza n'okufa kye tugenda okukola tugenda kugenda naawe eri ewaffe just nga tugombololayoemu naye nga tuva mumuruka tugenda mumuruka mulala ŋŋamba nze sinsike kuba nalina emyaka 13 nga ndi mwana muto bantwala ku kyalo bwe tutuuka ewaka batuula mu meetingi berondamu maama omu yabandabirira nga yalabirira ebyobugagga bya mama wange ngera n'okundabirira yanfaako nga yakolanga mama wange kati maama angulidde ebitabo awo antegekedde kuba maama agenda okufa nga nvudde mu P6 nga nyingidde P7 so bino byonna njogera nga P7 batandika dde okusoma first term naye nga nze nali sinaddayo olw'ebizibu byonna bye nali mpiseemu so kati ntandika okusoma banfunira essomero awo lya gavumenti ntandika okusoma nga bwe nzira ewaka naye mba ntuuse nga ngenda kumalako omwaka ogwokubiri omwaka ogusooka mu ttaamu ey'okubiri ng'egenda okugwako embeera etandika okukyuka mu bamama bange abato mbeera ekyuka batandika okutunda ebintu bya maama ai muli ntandika okwebuuza ŋŋamba bino ebintu bye birina okunsomesa nga nfa kimu wakiri simanyi kitanga nzaala maama yafata mu ŋŋambye mbabuuza bagamba nabo tibamumanya gumusajja gwe nkuze mmanyi mmanyi nti ye taata mukitegera luvannyuma nga amaze okufa nti si ye taata ŋŋamba kati ŋŋenda kukola ntya nakati tomanyi taata omutuufu nakati simumanyi era simulabangako kati batandika okutunda ebyobugagga bya maama ndwana nga bwe nsobola nga bwe mmalako P7 ŋŋenda okumalako P7 ng'ebintu bya maama byonna babitunze nga wasigaddewo just mayumba
gaba pangisa gari mu trading center au nga giga sigaddewo kati nange nali nkuze ngamba kuba nali katawo nga nkuze nga nyine myaka 14 nga ntandise mwaka gwe 15 mbagamba banaye temumaraho bintu bya mama byebino kumperera kuba kati mazeko P7 P7 inakola burungi mfunye 18 na era nazo kuzifuna ngembere cyuse batandise kunturugunya kugenda kusomero soka kulima oruso genda reti urumuto soma ngembera sinunji kati maririra ngamba kati cyenye no gukora kuva mu somero nyingire kibuga Kampala nejukira nyingire kibuga sinagwe manyiyo sinayo wa Uganda sinayo umuntu n'umugwe narinda byeyo sino kutuka yo situkangayo usarawo uyingire kibuga nsarawo nyingire kibuga oyine myaka yemeka oronye ne myaka 14 ngenda kuweza myaka 15 nenga ndi musajja muwanvu we ntingana kati cyenakora kati ojotya kati ntuka ku muntu omugwe narimanye yari mukwano gwa mama munyonyola mu mugambo manye kiriwo nyingira Kampala ambuza Kampala inagomanya yo mugamba yinina nenga mulimba ngasagara ndi miss akwata siningize 15 azimpa angambo manye kino kinina gendo tandikirawo 15 zeyampa ziri nyamu taxi centu sambalala mu town bwe ntu sembalala nonya we ntandikirawo mu mbalala na inga sina wakutandikira ngambera awo njara nsura njara mfuno omusajja mwebuzaako wamala obanga kimu mbala na mara we nakubiri osulawa nkungudo ku street ngo bulamu bwa kuyiya mbuzo omusajja mugamba wane bimotoke byinzo kuntu are Kampala mbijja ruddawa angamba wali wakatare embalala kubiri katunda matoke wogenda okusobola okufuna emotoka ezisobola okutwala osobola okugendera ku motoka z'amatooke ntuuka katare nsanga we motoka yali emaze okutika ngeriyawo just tokoseemu driver ali wali anywa kacyayi asimbule mbuuza omusajja ngamba driver wuli ajja asobola okutwala naye ayinza okusaba kasente kyokka jjukira siina sente kati kuvadda nayina omutima nga bwe mba nakola ekintu nkikola sipapa nga ne bwe kuba kukubba nsobola okujja n'enkubba nga n'abeetoloddewo tebategedde nti ava kubba balowooza twala kiki kinakora ngamba sigenda kutawana na musajja mparampa motoka burungi nyo misana tuku nga nabantu dereva tondamulaba sinamulaba nenanyi sinamulaba ndi nye motoka nzira waguru mu kitundu bare nesonseka mu kitundu bare good chance katonda ya nyamba musajja bo yajja tiyasoka kebera ya simbra of simbra hey, kati wali ku motoka ndi ku motoka tibategedenti jendi nsaba kimu bali ugamba tugenda Kampala ngenda Kampala osawa zirimeka oru ziringa 12 yao zigenda kuingira sawe mu omusajja asimbura tande ko rugenda du weneva ka bwenzu kukana rintegera tegera mu manyo kusoma nzija buziba nzibulimbuziba turi mu kireyo sawa 5 na inga nzija bwenzu somo bupande botuka mu trading center emabega tuwali omuntu mulala bwetu tuka mu trading center ngugumuka nesoma obupande nenda batutusewa nga ntegera tegeramu tuyingira rungendo okusoma akapande akaddako tulirukaya hangamba tugenda kuba nari manyi nga situka nga yine nga mpulira tuyita mu Rwera tutambula mpola mpaka rwe nasoma runazukuka bwenti nga maso galaba nesoma akapande wero ka mtu Kampala oro tutusawe ekyengerawo mu kitogo kati good chance kati ntandiko kwerarekirira mvudde ntya ku motoka y'abandi Uganda biraba ngenda kuntwara ku police. So umusajja mu ekirungi kinayambi umusajja bwe yatuka aweche ebusega ku round about achama kushere. Anywa amafuta ndoza mpulira bogerawo bogera Uganda rwo simanye nakogera Uganda naye nduwurira muntu bwayogera ntegera cyayoge cyategeza. Umusajja agamba munne tugenda kusoka nansana amgamba akatsoke tunywa amafuta wan bacha amaku mafuta. Baba bacha amaku mafuta nyomboro kampora mpora mva ku motoka nkurusinge kubo. Nsanga waba boda bana bakore kiro tebakuraba tebandaba ngamva kwira tebamanya ntibareta umuntu mbuza aba boda bakore kiro bapakinze ku stage mbabuza wano erigenda na tete mu kisenyi nkwata wa banga mba kwata wano urusa wazirimeka uruki busa sana sawa 11 mwao zigenda kwira 12 banga mba kwata wa si warogenda kutambula so bwenzija ntuka mu kisenyi awo mu town Kampala awo mu kisenyi nsango musajja yali musajja muwanvu bwati mulefu ngasika chapati munyonyolamu nengeri genzemwe Kampala so omusajja oyo yali asika chapati nenga ayina emirimu emirala gyakola nga ine bikosi byaba awo mu kisenyi we bayita omukakajjo kati bakati bazimba wo wali ozikalina omusajja ngamba ngenda kuyambako okusula
na yo ina mirimo jojo kubango nkorera njata ngamba angamba kuba nali mwana mto nenga ndi mukujukujunga ndi mugezigezi angamba kusinzira nga bwe nkurabye goja kunkorera ku mirimo jange jenko era njya kuba nkusuza nga bwe nkuwa nemere na yesi byabwerere goja kuvunkurira ko wana tujya kugenda nge kironzi tugende tukore kati to tutegera mirimo sitegera mirimo ki katonda kuwa de chance ndi ufunye umuntu agenda kuya ufunye umuntu agenda okunyamba mfunya okusura mfunye ekyo mfunye ekyo kulya ngamba bulamu ndaba wano bugenda kola ki bugenda kutambula na yagenda okuntwala mchikosi ekyabaana byalya ngamba buziba buzibye okutwala okole antwala ngende nsinkane bannange bengenda okukola nabo nengenda okutuuka mukikosi kyabaana bangamba abaana bali mukunywa njaga abalala banusagamu abalala emitwe tegiriiko barwanagana ngembeera sigitegeera naye nga ndi mufumu kye nayina nga ndi muvumu nze nali muvumu nge ebintu byonsobola okukola nga sinywedde njaga ate omulala okubikola yeetaaga kumala kunywa njaga gwe mutima ogwange gwe nali ndinanga era enjaga bwe nginywa terina kyenkyusaako so tutambula n'omulimu gwe tugona gwe yasooka okuntwalako nkyagujjukira gwali mpereerwawo kati bwakutuusa ku gurupu y'abavubuka baali nga bameka baali bangi baali nga 15 kati nga mukola mirimu ki kati olwo tutuuse aŋŋamba olunaku olusooka aŋŋamba tweyawulamu groups abalala balina gye balaga abalala alina gye abasindika abalala balina gye abasindika kati gurupu eyange gye yampa yalimu abantu 6 aŋŋamba nga nze wa 7 aŋŋamba kati mugenda oyo komanda wamwe yagenda okukubulira biki bye mugenda okukola tugenza awo tutuuse empereerwe olw'ekiro kiro saawa 5 zigenda kuwera 6 batuwadde waliwo emmotokaawo maaka 2 zino maaka 2 ndooza zaali zaakajja nga mukitambulira tuli baana bato mutambule maaka 2 nga mukitambulira yaani maaka 2 yali oyo omusajja kyenategeera oluvannyuma nti waliwo abagagga bamuteekangamu ssente ng'agenda n'ababbira so bwe bamuwanga ebidduka kwe twatambuliranga kati nga tutuula maaka 2 fena tuli baana bato nga ffe bwe bakozesa okuyingira ennyumba kati nga bwe tutuuka bwe twatuuka empereerwe nga waliwo amenya mulala naffe abayingira tuba balala n'abasomba n'okusomba kati nga bwe tumala okusomba nga tuyingi bwe twamala tutambudde olwo tuyingidde empereerwe musajja abamenya ne bamenya bo bwe bamala okumenya nga batambula lye twayingira lyali dduuka kati awo wentegeera nti tuzze kubba nsooka kutya naye muli omutima gungamba otya ogenda kukola otya e Kampala tolina gwomanyimu tolina mu wa Luganda olina kugumira mbeera eriwo so nentuuka okubanga ngenda kubba naye nga nkikola lwakuba nti saagala naye nga neetaaga bulamu neetaaga kufuna wentandikira we twamenya lyali dduuka nsawo za sukaali biki tutandise okusitula ensawo tugikwata basatu awo nga tulina okubitambuza tubijewe tubibidde tubitwaleko akabanga kati nga mu maaso eyo gye tusanga emmotoka ebitwala kwe tubiteeka kati netutandika omulimu netukola omulimu bulungi omulimu gwali successful tetwafuna buzibu netukomawo kati ng'emisana awo ensambi awoolaba kati we bazimbya Arena Mall wewali ekiyumba we twabeeranga emisana kati ng'emisana tusiba twebase nga tweyawulamu abamu tugenda eri State Square waggulu nga we twebaka naye ng'ekiro lwe tutegeera wawe tugenda okukolera kati nga wetuba tugenda kati ng'emisana basindika bambega twalinanga bambega bafa baketanga mu kifo nga mbega gyeyo mu maka g'abantu olusi nga beefuula banoonya kasasiro biki biki naye nga bazeketa baketa embeera balabe wano tiwaliwo ki kye tuyinza okukola so nentambulira mu purosesi eyo nga mirimu gyakubba nga ffe tunyakula amasimu ku street awo mu kisenya awo nga ffe tusinga okunyakula obusawo ate nze nalina ekizibu kimu nga ndi mugumu nnyo nga siina kyentya nga ate nga ndi muddusi nga nsobola okunyakula ekintu nenziruka mayiro bwoba tonankwata nga tonanteeka bwoti mu ngalo oba tonankwata nga nziruka okufiirawo so kati mubiri tutambudde olwo emyaka gigenze obulamu obusooka mu myaka gye wasooka mulimu ogwo bwakuyisa butya bwali buzibu kubanga natambuliranga mu kweraliikirira kyekisooka naye emisana mwagendanga ne mubba emisana twali tetukola misana emisana nga tweyawula buli muntu asiiba bibye kati engeri gyekiri nti twabeeranga ekiro nga tusula tutambula ng'emisana otulo tuba tukuluma kati nga twambuka eri ku State Square waggulu nga wetaka nti wali agamba webaka bwebasi
webaka ubujja kumacha muvudeyo jimwakoredde bagufunye chikomanda ukiride katungo inakunonyo nonye webaka ngatwe yahura ngatetubera group kubanga tetuyo kutuzinga ko murundi gumwe ngamwebaka mutya ati ngugenda nuwo gwa bugwa umukisaka nuwebaka oturo nubera unuwebaka oba myala oba myale yo awumara gwe na kivube yo munda mukipaipe yo ugusura muko iyi nyona amanya myaka minji ngambere yo mwara gwe na kivube muyingirane mbere yo munda nemwebaka ngatfuruma saa 12 yango abukute kute kubanga tuwe waro munda inzo kusanga mukubo rusinga kumanya soka te myaka jari mzibu na hiche nazura chenazura cyarye kintu kimunto ubinja bona umubisere byo bwariwo bwayina abantu abari babuteka musente ababu funding ngango kulaba nti buberawo ngabwe bubakorera kubanga we nacuzuriranga ngabwe bakwata ni kiberawo ngekisirani police ne kwata ngatosobana kumara yo wadi umwezi ngo cyariyo ngabwe bakwata goma nyimpedde banina ugende kulanga bagamba abakutadde tambura ugende awe nacuzurira nti wari wabatekanga musente mu bumenyi bw'amateka ngabafunamu soka tutuka mubiri musambao mukama wafe yari atukuri abantu bayitumwita komanda no kutusaka te sawa yari ro kubayafa nari simanyiri nyari yaratsinza kuganda bari bamwita umenyeriye komanda komanda ngatege tumwita iranga bwayugera ngatuga komanda ayogede komanda agambye kintu kati komanda abagenze agenze yo commission zeje yari agenze naye munyini yagendanga eh yagendanga naye ngaye mission zeze za mundu babisa mundu bicibici mundu yari yagirina ayari tajina ngatagitereka waka nenga babikorenga babikorereyo ngaina bane basinka nabe yakoraga nanga nabunze bisamanya ngabagenda ne bakora iyo giba mukubira amasasi nafu so tchitegera tumukama wafafude kati ngamchibinja nze ndi mungu omukuru kuruko mukama wo yakwanirizanga bakatuka mukibuga oroba musse nchitegera nti mukama wanga afude nenga mu group tuliwo kati tulinga 12 yao 12 kubabarara bari bazaba munga baze babatireyo bagenda kubeje babakonera nkitegera nti mukama wanga afude nenga mu group nze ndi mungu omukujukuju nze mukujukuju atenze mukuru banange bangamba kati umanyi go ino tukurira kati kye nategera mu bubi bonabwe twaringa tuze tukora tubwe twamarango kubebe bintu nga mukama wa fayina abate babitwalira nga bari be bamanya sente ze bamusasura muya basasura ngatya fya tuguriranga just cyakurya nakwebaka ngagwe msara gofuna kati nga yeba amsasuranga ngabwa beki ntukatugamba inzo kubabye ibintu byabukadenga 10 ngabamuwaye miliyoni ye ngaberawo ngayezi bamsasura kati ntuza banange mbagama mukama wa food tuyino kunonyenge olo banno baringa bameka botuza baringa 13 ngabamu bato bana bato abararanga bakuze kuzenze ni myaka 19 12 nyingi dabiri oyita meeting nyitpita meeting mbagamba kati tuino kunonyengere jetambuza mu bulamu bamu kama wafa mazo kufa afude tumaze ko tutya mu kibuga wa ne Kampala bangamba go ino tukulira cyo sarawo cyatukora ki cyetutambura bagamba kati ke tuino kukora tetuda mukorera abasajja ba mu kama wafa afude ntandise no kusinkana aba mu kubagaga abatu wange imirimo je twaringa tuino kukora soka tibwe twagenda bwe nagenda bwe nasinkana umugage ya soka zine munyonyora bine bintu wa mama uru mugaga ali akurakiye omugaga nga ina business zimsana zakora gozizola bakatugamba inzu kuba ina hardware ngo laba ina hardware ninge bibi byatunda mu hardware mutufunga ba mubira bibiri nga bamureta birete nga tayina duka jya risu jya bisubu ninga gwe misana akuroze so kuba nti business ye nunji kati zo mugaga bwe namusinkane mugambanze ninenda kukora nga masinare ompangisa no mburiro muri mugoyina nenga buriya sente zengendo kokorera atompaka ekitundu nga sinagenda nangamba kamaro kogera mune banange abalala bwe bali bakore ibintu ebyo nga badiringira bintu byobubi ebibbe kuba twa mbisere byo twaine byo twadiringira nga muzi TV ezo mifariso buri kintu nze tatsaina kintu kinde makubba atenga nga sina wantu wane makubba nga nebo waba ku police ngenda wo burungi nyo kati mbisere ebyo mu bisere ebyo afande Katumba wa Mara yari DP yaringa DPC nga yakurira wa ne Kampala nga ya DPC akurira wa nembisere ebyo nga security ya manyi nenge kitu kitugana kukora kati umusaba sajja bakomo bangamba bangamba tukiriza iza tugenda kutandi kwango kubakubira nga amasimu tubawenge emirimo nga tuine simu mbisere ebyo tuina mula ini ya femu ya Serutero je twasanga mukama wafa koze sira je twasigaza mbisere ebyo nga Serutero nga Airtel tena janga waro Serutero nibatandikanga kutukubiranga batuwemirimo
eranga tuwe tarawa no mchibuga wano na Kampala. Kampala district tuwe nanga fetu singo kuturugunya abantu ku street hao. Nga tukoranga wewa tusasura. Nga tukoranga wewa tusasura. Ne, watuwe tuwata andiko kufuna sente, nga nukura tukuze. Netutanu kukubanga emisana, nga tupangisa hotele yo, nga tusive yo mahotele, kuba sente tuwabe ranga nazo. Nga mugura wakazi, ne musive yo, ne munywa mienge, ne musive yo, katinge chilo mugenda kukora. Ne nge emisana tusive yo, omuntu wapangisa lo hotele, no sivo mu. Kisera kiwanvu nga tukorebye ebintu era nze sina bumenyi bw'amateeka bwe sikoze wano mu Kampala mbadde mubbi mbadde munywanjaga na ginywako wane wankubadde nga sijikosa nnyo kiri awo buli kimu nakikola na nyakula obusimu nabba namenya amayumba buli kimu nakikola so kati mubiri yali 2012 yawo 2012 nfuna omulimo nga guli side y'eruka yawo nga tugenda kubba ku mobile money olwo mububbi obwo bwonna bwe twalinga tukola twari tukendedde nga banafa abalala baze babata abalala nga babazingiza na babakuba emigo ne bafa kati nga tusigadde abantu mukaaga twari tusigadde mukaaga tuvaawo tugenda okukola batuwa omulimu gulirukaya gukola kiro ate kino ekyenjawulo guno gwali gwa misana naye nga kiwe twali tugenda okugukola nga security nga tumaze okuketawo tulabye nti tewali security so eyatuwa omulimu yari agenza atwera likirira nga anonya engiri jatusanyawo engiri jetuvawo nga yagalate kusaba nafa abalala bali baze mu mulimo ogo nga bo bakyali batofe twali tukuzenga tansok tegera tansok bematirira ko abamba tugama mugende fe tugate tujja genda so msajja bwa maro kunku bilesi munampo muri munze samanya nti yari atupanze nga anonya engiri jetusana ofenna fe tuguyo turi abantu mukaga tufuna omulimu nga we tugenda okubba rukaya ngo mukama wabwe nze mukama wabwe nze nga bebiragiro batu waba tuvuga abagendo tuvuga kugenda ku mulimo tetuina mundu naye nga tugendera kuji motoka twali tuzina maka tu nga ze tutambuliramu kati nze si kyasamanya nti bali batu setting de wembule wembule yali ekulirwa umanyanja batu settings wembule egende tukoleko wembule mbisere byatambuliranga mu primo primwezo nga zakajja nga ziduka emisinde nga ziranga zone maka tuze motoke zisinga okutambula so tugende rukaya ngamba banange mutuka sawa meka tetuina mundu naye tuina ebiso byaffe tubera n'ebiso ate tubera tuwesavise nga kizibu okutegeera nti ono omuntu agenda kubba tugenda kubba musajja yalina hardware tutuuka sawa 12 za kumacya nga busaasaana twasimbula eno kiro nenga mission tuino jikola au makati wa sawa satu ne sawa nya kumacha kumacha tuku just nga tugenda kurumba musajja mu hardware tumuteke kebiso atuwe sente tufurume tukolechi tugende nga investigation ze twali tuina tumaze okutegeera nti eduka sente mweziri era tewali kubusa busa so tutuka mu kifo che tutamanya tumukama wafe yali atulide mu rukwe information yali ajirinki nzaji wada abawembule nga webali webali mu kifo feche tasoka kutegera we mu motoka zabwe nga weziri nga betegese burungi tuva wano burungi twali ebyafe twali bikoreranga ku budde katumanya obudde tandika sawa sat tugenda ku mission tujumala ke dakika 10 mu dakika 15 tuino kubanga tuvudde mu kifu twatukira mu budde tuyingira ore muroke balese eba esigalawa bwe twatukanga motoka yavangawo nge tutusa mu kifo yene evao then negenda kilometers nga 2 ahead katfebwe tumara wano wetukoledde bwaba nga si kibuga nga kyalo ya rumu nga tuddukawo misinde fena twali batendeke nga tumanya okudduka nga tusobola okudduka kilomita namba nga siwekedde namu then motoka nga etusangaawo kati nowa motoka yennyini eyali atulese baali bamukubakolaganye naye nga bamugambye ogwo bwomala okubatuusawo ogudduka kolaki vaawo fe kye tutamanyi so bwe tumara okuyingira musajja tumutadde ku biso tetwamutuusa tetwamu kobula muyingira sawa meka sawa zaali nga 2:05 57 tiyalina baneiba yali abayina naye abamu bali tebanatuuka ate engeri gye twajjanga mutwali tetutya nga tujja ne tuyingira edduuka oyinza nogamba bo bakasitoma burungi nnyo nga ffe tumunyiga bwe twatuuka nga yakatuuka bw'atanaba nakugulawo yeetegese oba sente yalina be yali agenda okusasula mugamba sebo alimu omu munda n'omukozi w'omu yalinamu omukozi we yali ateeka ebintu ku display tukwata omukozi tumusiba emiguwa tugamba omusajja tuwe sente agamba siina sente tumugamba sebo twazize tukitegedde sente oziina zituwe tutambule tugende tetuina kirala kye twagala omusajja ajayo akasawo bw'ati agamba sente ziizo
munango omwaka sawa akambala bwati mu bulago tumugamba be webake wansi bwulisi tukira ogenda kufa tufuruma tufuruma hardware mu kufuruma hardware wembure we yatutayirize banange bonna abalala babakubye amasasi bagudde wansi mufuruma mwe muti hardware tufuruma hardware kumbe wembure tunindi debwe banange masasi gakawa gatandu kokutokota nawe woliya nga nange wendi ngezaako okudduka era aganga agamu gali mu magulu ebisago bibino baga kuba muno mu kuguru kuno negalemeramu abaga jamu reita chenjo kunyonyola nti nafuna obujjanjaba okay. Kati banange baba kuba ngezaako okudduka naye nalero rwedde nga nange bankubye mu kuguru nga sobola kudduka ngwa bwenagwa nga sikyategeera bazze banjodde banjoddeyo dorwe nalimanyikiddwa muno mu kibuga bampitanga sineeke ly erinnya lye nakozesanga sineeke bampitanga sineeke olw'ensonga gye nawalampangamu ebikomera nga mpalampangamu sota nga sina kikomera kirema kulinnya nga bantuma erinnya sineeke nga bapoliisi bonna nafande gye nokatumba nga mmanyi sineeke afande kaweesa mmanyi sineeke yemubbi atutawanya mu kibuga wa yatumenya olwo amawulire gafulumye bankutte wolwoolwo nga nzisibitegeera ngenda okuddamu enguru nga ndi mu ddwaliro so eddwaliro lye nalimu yali mulago nga ndi mulago banzi janjabo banno baliwa olwo bannange bonna baafudde bali abataano gwe wali wa mukaaga nali wa mukaaga gwe wawona se sikyasooka kutegeera nti nze mponyeewo so we nadda enguru nga ndi ku mpingo nyina abasirikale abankuuma mbabuuza bannange kiki ekyabatuuseeko nti banno bafu baabwe namaliriza nga mmanya nange saawa yonna njolekedde okufa kuba bingi bye nali mmanyi nali mmanyi bingi mmanyi abagaga bakolagana mmanyi abapoliisi abanoya b'ebyokwerinda bakolagana n'abamu ku bagaga baali batuteekamu ssente mmanyi engeri gye bagaba gye babawaamu enguzi mmanyi abagaga bangi be nali mmanyi bingi bye mmanyi bye nali mmanyi so bankwata bantute mu kkooti omugulu guteredde nga teguteredde era nga mpenyera era ng'eggumba lino lyakosebwa leeta nafuna obujjanjabi nga ndi mukomera eyo kati bwe natuuka awo mu prison mugundi mu kkooti omulamuzi olwantunulako kuba yali amanyi kuba sigumusa ebiri nga bansi ba prison zezo zonna eziri awo kigo kabasanda wa gonna amakomera gonna nali ngeetoolodde era olwantunulako bwati yangamba oyo mumujene mu maaso gange oyo sagala namulabako mumutwale butwazi oyo mutwale saawoza nakuwoza banteerawo mmotoka ya prison okumanya nali nga mmanyikiddwa buli omu tubantwalirana mu baasi bantwalirana mu ddabo kabini ya prison gye bantwaliramu n'omusajja yali agivuga nkyamujjukira bulungi ne bwafaanana banvuze bantute luzira bwe bantwala eruzira baŋŋamba gwe togenda bubeera wano ogenda mu faamu tugenda kutwala ku faamu waliwo ze bayita prison faamu nga gwokola gwakulima naye ekikuteeseza wano tukujjanjaba fuba nnyo olabe ng'owona sawa yonna tukutwala olwo 2012 yagwako yali agenda kugwako tuli mu December awo banzijanjabye okuguru bwe kwaterera bwe kuti ne banvugirawo ne bantwala emutukula prison farm gye bantwala ne ntandika okukola obusibe so bwe natuuka awo leeta omulamuzi ekipapula baleeta nakireeta nti gwe omulamuzi yasazeewo webake mukomere emyaka munana omaze ebbanga kyeri mutukula nali mazeeyo omwaka mulamba ne bansalira nga sizina mu kkooti omulamuzi n'aleeta ekipapula kubanga nze nali mmanyikiddwa ng'obujulizi bwonna we buli n'abasirikale bennyini nga bampaddeko obujulizi ne baleeta ekipapula nti osibiddwa emyaka munana wano mukomera kati ne ntambuza obusibe nali ntambuzaawo omwaka ogusooka nenyingira ogwokubiri ng'embeera si nnungi kubanga amakomera ga uganda go ddala makomera kati emuliriza w'ekiri atabaala kyasinga okwagala okuwulira ebingi ebyo byomanyi twagala obitubuulire byojjukira byewakola n'ekirala obukodyo bwe mwakozesanga okubba obumu ku bukodyo bwe twakozesanga okubba ekisooka yalinga intelligence twalinanga intelligence ndowooza gye twali tulina wano nti waliwo intelligence eringa gye twali tukola kubanga ekisooka bakama baffe batutusangako buli kimu kye twalinga twagala twasookanga kuketta mu kifo nga tetunaba kutuukawo tugenda okutuukawo nga buli kimu ekiriwo tukimanyi nga tumanyi wabeerawo abantu babiri enyumba gye tulumba erimu ebisenge bisatu omukozi asula mu kisenge bwekiti abakulu baawo basula mu kisenge bwekiti nga tumanyi we tulumba waliwo embwa ze zisulawo oba waliwo omukuumi akuumawo intelligence gye twakozesanga ani yali akulya intelligence nze mwennyini kamwakoogera
Guwali imbego mkuru. Nze nali imbego mkuru. Eranga mmurimo bugufuruma, nga mkama wanga ngamba tufu nyumurimo, na ye chifo chiri wali. Ngogenda kugula undi. Ngangenda kugula undi. Twali nga tumanyo rusi, obo jukile visera vya, vya aba, aba umeme nga tena wakujia. Nga tuina buri uniform ya chitongole. Jituwari nga tuwagala. Nga tuina uniform za mazi, nga tuina uniform za umeme, nga nyambara uniform ya umeme ne nyingira makago omuntu ngulingo wa masanyarazi rungi nyonga ne ID tubera nazo nembuza mita yawa ne eriwa so eri wali mkasonda so ne fula kebera mita na inga nkebera mbera wentu se wali waka yumba kembwa wali wowe bakumire mbwa wali wo kamera wali wo wasichuruta abera unketa chifo ngendo kutu tugendo kutu ko kulumbe chifo nga unana tegede woda manyo mukumi wali omukumi ari wo taina mundu waruwe mbwa ziribiri ziri wano mu kifo bwechi butwa tuzurumba tujya zurumba mu nabuko lyo bwebuti tugeha kuzurwanyisa bwetu okusobora okulinya nga buri kimu cyo nanchi manyi atene kiraramu kakosinze bampitanga fungu wa barabara kubanze fungu wa barabara eh kubanze nari manyo kuwaramba nga bwetu tuka ku kikomera nze mparampe kikomera ne ngwa munda then nzigurira bananga wanu nga nze nsoka maso nga gwa fungua burungi nyo nga nze nsoka nze nari sitera nyo kozisanjaga na inge bikorwa bi nakoranga ngo umuntu mura ro kubikora yetaga kubanga nyweddemo ninganze nga nsobola okujja ne tutura fenao ngensawo ye eriawo oluusi nenjira ngu otunuddeero ne nzijjawo ensawo ye bulungi ne nkiteeka mu kibegabega ne ntambula bulungi nnyo nga sipapa era nga ne bawali abamula abagamba alabika munne nga tebafaayo ogenda okujjukira nti banzibye dda nga nze navuddewo dda naye ngaomutima gwe nakozesa nga sipapa bwe mba nkola ekintu so obwo bwe bumu ku bukodyo bwe twakozesanga nga tuyingira tetukutuusaako kisago okujjako nga gwoganidde bye twagala ate era twali nga tetutta nga tetukozesa bintu binyo byakutta naye nga tusobola okukuba nitukuleka ngo zirisa netutambula netugenda ate ng'okudduka nga nsobola okudduka nenvawo ne ntukanga ebulenga nga sinnawana kuwekeramu wadde kuba training z'okudduka ezo twali twazikolanga emisana ng'ova ono n'odduka kyeyo nonere n'otukanga eri ekansanga tulina nagyolaga n'okyuka n'okomawo so obwo bwe bumu ku bukodyo bwe twakozesanga mu biseera ebyo era nga butufuulo ab'amaanyi ate nga n'ab'ebyokwerinda batunoonya nga tibatulaba nze nzijjukira waliwo ebiseera afande kirumiro oyo nga tanaba kufa yali nansana eyo ne tugenda okubba enansana eyo n'akitegeera nti omubbi eyabbye wano bamwita sineeke kirumira n'ajja mu kisenyi nga nnoonya naye yantuuka nako bw'ati nga ayina ne pisito bw'ati n'angoba emisinde nga ntunulako bw'ati naye nga ŋŋamba wakiri nkubye sasi bwoba tonkubye sasi tojja kunkwata be bano betwalabanga kirumira afubutula emisinde faba mukubo kuba nze fe bisere bisinga twasingaga kukoreya nansana eyo kuba twalinayo ekigrupu ekiyumba kyaffe gye twaterekanga ebibba eyo ate mu biseera ebyo kirumira oyo yali akolera nansana eyo waliwo ne osi omulala bamwitanga mpiire ng'akolera eyo kawembe naye nga bakolera nnyo mu firudi nga tebamala gasindika bantu ate kye baali nga tebamanyi nti abamu ku basirikale be baakuliranga fate twakolagananga nabo nga batubuulira bulungi amawulire nti mugenda wano naye baabategedde omusirikale nga ajja n'ababuulira nga ajja n'atuwa information mwamuwanga ku sente bamuwanga bakama baffe be twakoleranga babawanga sente nga babawa enguzi kati nga batubuulira information nga ogenda okutuuka mu kifo ng'omanyi nti wano we tugenda kati ng'oluusi nga tukyusaamu ku budde nga bwe twabadde tugenda kulumba saawa ssatu olwo abasirikale bababiddeko nti mugenda naye bategeddemugenda wano naye security eyina engeri information eyina engeri gye yali nkinzeemu babategedde n'obudde bwe mugenda okulumbiramu babumanyi kati nga bwetubabakulumba saawa nga ssatu nga tukyusaamu kuolwo tulumba saawa mwenda ogwakawungeezi olw'okwagala okumagalaza poliisi oba oluusi nga tukyusaamu ekifo tugala tubadde tugenda kulumba wali katuddeyo tulumbe opposite kati nga mworuusi musigala wali mutegedde wali so ffe tulimu kubbeena emmanju nga mugenda okujjukira nga ffe twavuddewo dda nga twatambudde dda nga tetukyaliwo nga twagenze dda so bwe bumu ku bukodyo obwo bwe twakozesanga naye ebimu ku bikolwa ebyo twabitandika nga tetumanyi kyakkola amakufulumu agagulanga mutya twabeeranga n'ebisumuluzo bulungi nnyo nga tutuuka ku dduuka twabeeranga n'ebisumuluzo simanyi bakama baffe nange n'okutuusa kati nkyewuunya engeri gye baabiweesangamu naye ng'otuuka ku dduuka nga tewetaagana kumenya kufu bulungi nnyo ng'oggulawo bulungi nnyo n'ofuluma n'oyingira n'ojja mu by'oyagala ate n'ekirala twakolanga nga si mu Kampala wokka tukola Masaka Mityana okusinziira ku kiraya nti kye yatuleetedde oli akuba essimu n'aganjagala emifaliso 10 nakoze woteri yange eriwali njagala emifaliso 10 mukaga ku mukaga linda ku nga ate mugagga nga mugagga ayina sente
naye ayagala ebyalayisita ayagala kuteeka mu ssente nakoze woteri yange eri wali njagala emifaliso 10 kati nga ffe nga muyina okuginoonya eddiru ngerikakasente nga tumugamba ffe tuwe 5 million ye deposit gwe tugenda okukozesa okukola intelligence okunoonya emifaliso gye